nga babagambye okubazimbira site kwe muteeka music wammwe. Kitegeeza muba mugenda mutunda okwetooloola ensi yonna. Nsanyuse nnyo manyi mu bulamu bwa celebrity ffenna bwe tulwana abatudde wano okutambuliramu. Kinyuma nnyo serebu anyumirwa nnyo okuliira nga bamwogerako. Ricky onkoze bulungi olwaleero. Nange nzimbye muntu nawe ntuuse okuzimba obuzito okubeera ku bulamu obwa celebrity. Ricky ono music online music nga bangambye nti nsinga kikolera online. Natandika naye eyo mu 2016 eyo nga naakava ku ttendekero namusanga eyo ku ssuubi. Nali ngenza okukolayo mawulire ne mumusanga mu marketing. Kwe kumanya nti aliyo. Kwe kutandika okukwata ku buyimba bwe mpolampola ntandikira ku postinga ku Facebook, WhatsApp,